Nchimanyi otia kutambula ekigere kyo kisoka. Nchimanyi mugwe munda tewekiriza munti buli kimu kisoboka. Nchimanyi olokuba oyinabo bolaba abalimwa na olowooza bwe kijja okuba ku luddalu. Nchimanyi olowooza nti bw'onaasekuka oyinza obutatuukiriza birooto byo. Wabula kyennyinza okukakasa nti omulundi gw'olisitula ekigere kyo oba roli muvinga ebiruubirirwa byo buli kimu bwe kiritandika. Buli kimu bulamu bwo bwe kiritandika bupya nga wolaba omuwere nga yavula bw'olireka omutima gw'omulundi gw'okukuba n'essanyu omulundi ogusooka. Bw'olisitula ekigere kyo omulundi ogusooka.